Osubwa wano ku online media z Uganda YouTube channel Nantamegwa. At least select candidates who actually are clean, are generally clean. We might have good values. Ochimanyi General Muhoozi Kainerugaba is one of the most clean generals in this country. Ngojeko bino byempulira si bino ebizenga ebize bili attached ku maje ne biri mu ngambo twali yo kivanga yo nti aya kubyo omuntu teke yakoze bwati ebitono bana Uganda ebisasamaza I think using his clean image atita jitanishinga with me. Bible yechogera todira zabu atino mkanyugire mbizi. Eh. Obo chitegera. Kwange mbizo bazabu anyirira ati ereja mute eja mufukulira mu bitosi. Kweziri. Waiswa Mufumbiro okruchisizinga na gama ntino kakundi kababi. Asobola kubera nge yo yendowoza ye. Ngo mukuru wa Waiswa Mufumbiro. Eranga abantu bwe ba dismissing Bobi Wine mu ntandikwa owa National Unity Platform abayinara emu abatategera nti ebyobufuzi byakyuka byava mu byekikadde byava mu byabo owekitibwa Bobi Wine bwe yajja ku political scene baagamba oyo muyimbi ne President Museveni yennyini akulira NRM yaabwe abaali bava mu Bobi Wine yagamba munange bino si byakuyimba kati ntegeeza Waiswa Mufumbiro ate tofaanana b'ovuganya. If people could dismiss Bobi Wine, that taina cha sobola, taina cha kolachi, nebogera bino, nebogera bili, nebogera bili. You are very sure, mchibina cha National Unity Platform, nti Bobi Wine ye mkulembeze current legwe gokiririzamu. Why would you dismiss General Muhoozi? Na wateto fana na Museveni. Nsima nyo, General Mukahindo Otafire, chintu chia kola na agenda musiko. Nebi yako mamzei. Yako mamzei. Walwana noleta government yeno ojisavinze mu ero tulaze kubo mutu zadde tulabye enkola yamwe emutu gisimye esingo obungi tetugisimye yensonga lwaki twesowoddeyo tubaddire mu bigere ate siwagala basenza luti bako kyo tusaba tujja kikuwa mu government ejja bani okutukubanga situnabana kumera omanyi bobera no mwana wanga wakamuza ngatandise okwavu. Buli waba akwata kwati kukisenge n'omukuba emikono. General Kahindo Otafire ndoza alina obukyayo bw'obuntu ku General Muhoozi ye nga ye. N'enjagala okitegeere omuntu awezezza emyaka 5 aba takyali muto. Aba takyali muvubuka musajja akuze. So ku myaka gya General Kahindo Otafire oba omusinga emeka oba emeka obukyayo bw'obuntu buve ku muntu bukonsentratinge ku byobufuzi. Wano ku online media z Uganda YouTube channel Nantamegwa.